ka wabandafe abechotele abeka kuto mopali ya mente umukuru wadani igozona kurajo yabandione press conference wabanyo yuzo kuita symposium olukungano wabanda maulile omukono ya luise HB na chadani igozo chigena kudamu kutinta wanone wetide na havo nabali habali baziru wanakomu dani igozi akina wa Grace Kani ya bagendo kuzala ba Aida Mugo haba imbi wanaba wakome zao kuchati Danu Eagles bandi ziwade ziwede mua manyi ngo mkulu ono COVID ya jirao ya sumulo kubate nga abana bagave ize basumulo kubate mafuna ma manager abenja ulo kubo unako uluwa joy ya funye manager mamita Ivan ya geno kubate nga managing Eagles Danu Eagles ya geno kubate nga jimanaging mkulu mamita manager Ivan Ndide ya geno kubate nga bitambu zabula ngo mkulu ono ebyo kumanaging abadali mu abadali mugu musonga zo kuyimba enyimba zino traditional dance enyimba ezechi nansi za badasingo kumanejinga nekati omukuru Geoffrey Taya olugama nti emirimu jamu suseko na agamba kakwasaganye kubaba directors bewade bakwasaganye emirimu kati yafunyeyo ayinza okuba abere booking manager kuba Geoffrey Taya ayinza okuba emirimu jimu suseko mu nsonga eyo agamba ye manager agera kubatenga dukanya byonna mu nsonga ezo eraba yimbi baba dewo abeyise awo Aida Mudo amugo namulabye Betina namukasa wabwo mukasa kade ya Robert Lota omukuru Geoffrey Taya uno nga tugamba nti alese manager agenda kubatenga abalete wako mupya mwami ono bamita Ivan Ndide manager go twasaini go twadenda gano kola na ye agenda kubanga ya dukanya ekibina cha The New Eagles mbutongole tubadete soa kubeira nga feba yimbi ate feba manager igezeza kuna yete tuchisobola songa tuino kuandiko yoye nyine asobola omulimu ogo atukule mbele ila ye maso gamo ye mwami Ivan Ndide manager wa The New Eagles akade kano ya gendo kumuyambako kutambo ze mirimo elo mchala kubaita Irene habari bagama antivago baba yimbi agamba haa haba yimbi tibaba gobe ina bagenda kukola talent search anytime bagenda kutambula bitundu ebye nja ulonga bafuna emijiji emipya mu The New Eagles ulira kansoke nkuwabula mta twabatadde ne COVID nawo mind COVID ya lera we bintu nebichuka era buli kimu kyakyuka ate New Eagles era nga bwe twabagamba tuzem tugenda kuba tuletayo kone kubayimbi betunaba tusobodde ya tutambuze kubanga okuleta abayimbi senga fe passion tukyagala bwagazi tetuina bwe tukyavoidinga twakiyingira ndozo kyulidde era mu nteekateeka ena abayimbi ababaddewo abayimbi benalabyeko waliwo chala wa mukwano gwange una ayogera new management maulide of course gatsangera ku mirimu ngera wetubera tukola kuba fetu batukola buli lunako fetu batukola new goze bane show every day kati ya maulide era gatsanga ku mirimu gatsanga ku mirimu ne batugamba balese manager kati lero ne bamutwanjulira mu bujjuvu obutongole mu butongole era byebimu Oboli mukakwa ensonga zezo Aida Mugo era Aida Mugo yongeddeko na itabo nabadduka abagambye bakomewe waka igozezemu bamanje baba bamanye we bayitanga bagenda so bwe babagala okudda wano waka kyensuubira nti mzee itayinza bagoba muli agambye nti mzee nkomeweka asa mugoba era mamba muliyo nga mubona abona mikwano mujje tukole Songa zezo no Danu Eagles zewe tinta era abayimbi abaddewo mu lukungaana luno Betina Namukasa yayogedde ku manager ono yaze abaddeko mu meeting ya fe nga Danu Eagles naye abadde akolako na yatandika okukola na fe nga tetunamanya nti manager wafe naye olwaleero bamutwanjulidde mu butongole nti ye manager wafe era tuli basanyufu nnyo titufunye manager bafunye manager bwagambye Era mukuru Geoffrey Taya bambuziza wano nti abayimbi agenda bakola atya Music akadde kano wa bei nyo agambye kya sente ya soko kufuna Abayimbi zemba promoting nga sina rooza na kugenda mu parliament Sirooza anti kati wacha download jempula ku muyimbi Nzo muyimbi mu promoting nga nsubira amagoba Naye amagoba ge nsubiro gamanyi Ne bwaba nga avudde wano kumusanga ku bana Nga waloji bamutimbye nga waliwo abantu wayo family egenda okuba ensanyufu kuba nkyali ku nsi
So ne bemba promoting nnyonyo ne bagenda. Gwalionda byekunga zijja kukabira nti gundi yagenze. Kastabeero obulungi. Nze mba mazo kwa chivinga masoka. Ye mukulu oyo no Joffrey Lutaaya. Abayimbi ababaddewo mu Kasa Kadeya na ayogedde ku manager yaze. Tusuubiza nti agenda kuleta new ideas. Zetugenda kuwelo kaminga kubajali. Chokubiri. Muvubuka muto. Achia asobola okudduka wano na wali. Okusobola okutugattako kino na kiri. Ate yasoma. Kitegeeza. Ewo badde wayinza okubanga badde batawanya because tubadde tutambudde okumala ebbanga nga tetukyalina full manager nga tukola ne ba directors bokka. Ensonga zezo omukulu Robert Lota naye yatugambye nti aleeta ndongo. Enzo Robert Lota Mutesa owa Daniel Igozi yekka bandi yasigalawo emu yokka bweti. Manager omupya bamutwanjulidde olwaleero tumwaniriza era tusuubira tugenda funa ebintu bingi emirimu gigenda kweyongera. Mugina kula benyimbe empya mbade siwezeze banga sikuterayo kati ninda mu weeks ntono nnyo ensonga zezo bategeze za manager gobogera ko uno nga bakaka santi ensonga zonna agenda kubate nga zitamboza Ivan Ndide bango omulimu gwe enkole sawa zino mukamangu yampadde na gusomere ina degree mu public administration and management kube makerere so nzikiriza nti mukamangu yagenze okunda abokunondo mubanji nganja gusobola atendi muntu wabantu aba media nabatu we milimu nabantu wetu yimbira mbasulije okubanga tugenda kuba wa waka omwaka guno batulinde bulinzi na new eagles tugenda ba kibaita waka ulide waka jabudde bona atugabye nti byabadde managing ako ulira musicale nyinzo kuba na linko zeko nenga si managing abayimbi bayimbasa cha managing bakola traditional dance ochege. So eno je nyingi de tuwa pia nyo jenji. Ate mba neche nye chenko langana chisomele la teoba buzibu. Obuzibu obujia munti ngatua chisomele no chigwambo. Cheni na eno professional. Elangu tuwa leada ukubo mulimo guli professional. Elawa kama bangi bagenzo gumba. Gando za batu nude tunudeo na ne recommendation okuba jemba de ganza sobole. Ate ransu ngantubole. Nzikiririza nyo mubumu. Nganza. Ye manejo ya kakasa ayogedde na amanyi. Yente kateka bugeno kubatenga etambula Danu Eagles abategesi b'ebivulu Danu Eagles ezewo abayimbi abagalo jega tamudde bonna egena kubatenga erete chipya omukulu Joffrey Lutaaya.